Sigo Chembazi. Sigo Chembazi. Kkooti ekusingisizza omusango ogw'okuba nti wasobya ku mwana oluvannyuma lwa ggwe okugukkiriza nti waguze. I pray that the matter be adjourned to allow a prosecution to get a pre-sentence report from the probation officer. And also to interact with the complainant and the victim before I make my submission. Pre-sentence. Omuwabi wa gavumenti asabye kkooti babe nga bongezaayo omusango okubanga ayogerezeganyaamu n'akuvunaana n'omwana omuto eyasobebwako okubanga oweebwa ekibonerezo kyo. Lydia.
ayogerere kuwazzaako omusango nga tannagenda kusaba kibonerezo abeepiki bye balowoozako nga tannasaba kooti kuwa kibonerezo. Kati kooti egenda kusaba bemugabudde okukola ekyo. Kati obanaaba sitaati amaliriza okusaba nga Katumize bagenda kukomyawo olw'ebbalaza nga 2 omwezi ogujja. Tulida wa gavumenti mwadde ogudde paka nga 2 omwezi ogujja okukomawo wano atubulire bwalowooza ku kibonerezo ki ekyokuwa ye ensonga kuba kimukwongerayo omusango. Kisobozesa tulida wa gavumenti okugenda okwogeraganya n'abakuwawaabira omusango n'okumanya byonna ebirala byetagisa okumanya ye okugenda mu maaso n'okuwa ekibonerezo. Oweekitiibwa nange nina kyensaba. Nsaba nga nfukamidde mu maaso ga kkooti. Nsaba Mukama Katonda Kitange neenenya olw'ekikolwa kye nakola. Neenenya ne mu maaso g'ekkooti kubanga ekikolwa kye bankozesa tekyali kirungi. Okusaba okwokubiri, Oweekitiibwa Omulamuzi, nsaba ndi musajja muzibe. Mu kkomera sisobolayo, ntambula bankwatiridde bukwatirizi, mu ttooyi bantwala butwazi, buli mulimu bagunkolera bukolezi. Okusaba okwokusatu, sizzanga ku musango gwonna, gwe mulundi ogusoose, nsaba kkooti embeerere ya kisa. Kati Katumize kye tugenda okukola kola olunaku nga bwekugambye nga 2 olw'ebbalaza olujja onaweeka ejja. Omwami wa gavumenti ajja tubulirayo bwalowooza bwe tulina okukwata n'ekibonerezo kikyo kyalowooza nti kyekigwanidde okuweebwa. Oliddawo naye atubulire lwaki ekibonerezo tetukuwa kibonerezo kikakkale. Era naawe gwekennyini ogenda kubeera n'ekyansi okwogera eri kkooti mugisabe bino byoli mugisaba kati ye. N'essaawa zino nga tetulina kuwuliriza sayidi otusooka kuwuliriza gundi omwami wa gavumenti kyagamba ku kibonerezo kyalowooza nti tekigwanidde okusinziira ku mbeera nga bweri ye muzeeri. Amiina. Kaliso. Yakyalimu. Yakyalimu.